Mr. Clark alina esawa abiri munyazoka okubanga motion yenu yagitusiza deli speaker webuzibiddo lwalero ngesawa ezo zaweddeko ekisuubirwa nti ekiteeso ekiruubirirwa goba ba commissioner ba parliament kyatusedde wa speaker ate speaker tekiriwo nti parliament eri mulumula parliament tebaliwo ayino gituuza. The moment I see it on the other paper, I'm going to rise up and say, "Right, Mr. Omugenda kuyimiranga ni oliwonga pulida. Tegenda kutuka. Jiwo mukono." Ekiteeso kino ekiriko enkalu kitwalidde ssekikumi ne banne emyezi esatu okukituusa ku mutendera guno. Ani asalawo sub-judice? Speaker. Asalawo ddi? Kati speaker ye gwe. Naye amaloboozi agakiwakanya nakati gakyabumbujja. Oli wano nga tatuyigira oba oli mubaka. Era kijja kutuuka. Leka egende. Bino. N'abavubuka balajanidde omuduumizi w'amagye Gen. Muhoozi Kainerugaba okunnyuka amagye esogga ebyobufuzi ye Maluso ku balomita akaasa mmeeme. Tusaba mukulembeze! Toseguka, itandise. Barometa akasa meme ngobye bumali. Njagala okwebaza olwabyonna byokola n'okusingira ddala ebizimba ensi yattu Uganda. Bwetwokola ekigatta ku nsi yattu Uganda, nsanyukira wamu naawe kuba twagala okugizimba okutuuka ku ssa eryesimisa. Zaizambaali Blasio Mukasa, kyemmanyika ndowooza mu ddakiika emu, omuddusi waffe Perth Kyemutai Dorcas Poches atekwa kuba agenda kubatandika n'olwekyo kumu abalondola ennyo emizannyo gino egya Olympics NBA Sport. Ebyo ebiraga bulungi nnyo okusomeza okutufunyamu kwe kutono tuno kwaba naffe bali betwadde twesiga nti bajja kwongera okuwangula ebizaabu omulala naye kasita bagaye nti tubabiwanduseemu olw'obuvune bwe baafunye. Naye kale tujja kugezaako naye omukyala oyo agenda kudduka Perth Kyemutai kyemmanyi kati anaatera okutandika. Njagadde mwogereko kubanga wano tukulaakulanye ate tufuba nnyo okulaba nga bannayuganda abakutte bendera y'ensi yaffe nabo twongera okubatumbula. Eyo katuveeyo tukomyewo wano ensonga ez'okubaganyako ebirowoozo zeziri mudiro narabye ombaka Theodore Sechikubo nga yewaana nga naye akozesa akagambo nyini mu omuteraga Ssaabasajja Kabaka ke yatuwadde eryokanga netonyaga gati kakati emikono gifunye mugenda kulaba kyenzirako mugenda kuntegeera era ndi naye olunaku olwaleo ku barometa akasa meme ndi ne Honorable David Kabanda omulabye nga aliko byanyonyera bingi n'abavubuka balina bye bamusabye ngenza okulanga nabo abaanukula naye muyise okubaka ebyenkizo bye twongera okwogera Honorable Bet Nambozi Bakireke wali wamu ne Charles Rwomushana bwetyo bwe tugenda okwogera ku nsonga ez'enkizo mu nsi yattu Uganda olunaku olwaleero omuweesa ekimuzimbya ku kkubo okulagirirwa naffe tusanyukira nnyo mmwe abayanukula ebyo twatuwogedde ne mubakubaka bwemutulekera bwe butuyamba okwongera okuzimba ekitiibwa ky'ensi yattu Uganda. Honorable Theodore Sechikubo bw'okkakkana bwaliza bulwa ekukyaza n'okkakkana ne weewombeka bwoti oneeraliikiriza nze kumanyidde bwalala ate abaana bakkola bubi baana akafale ke bakkwata ng'okutta ebbaafu egiwuzoomya mba kujjukira musajja omukambwe weeti atabuka bw'aba atabuse ne wenenge gye weewombeeka uli utya ye sayisa okubeera wano esobo mamiza mbali ate n'okumpanga akadde nezijja wano nembeerawo ku nsonga enkulu bwe ziti nindi mukakkamu nga bwe sagala okyuseemu omuntu alaba otyo ndi mukakkamu ndabye ku mpozi nga alabye ow'ebbaafa ndabye nga amawulire gaalaze emikono egifunye 186 njagala onsigire ekifaananyi ky'olugendo kati oluddako ne weemwolekera ku sensor motion gye watandika neeyanziza nnyo n'abatulaba mwenna n'abatuliza ku mitimbagano egitali gimu oluggulo lwaleero nnesanyu okukomawo wano kubanga olutalo luno olutabalunga tulutandika watukyazaako wano naye era nikati bwe luba luwedde kiba kirungi n'enkomawo terunaggwa naye bwe tuba tulina we tutuuse kiba kirungi n'enkomawo okulombojja we tutuuse n'ebiki ebiddako kati oluvannyuma lw'okufuna emikono twagoberedde rules oba amateeka gafuga parliament nga tulaba nti nno tulina okuba nga tufulumya notice oba okuwaayo eri clerk wa parliament naye nga si ye clerk okumuweereza ekiwandiiko ekimugamba nti tuli beteefuteefu tumaze ebyetaagisa byonna okuteeka ku motion ejjamu bacommissioners ba parliament obwesige tumaze obituukiriza
kati okimanyi tulina motion yeyo egenda okujjako honorable Mathias Mpuuga, honorable Afuchan Esther, honorable Solomon Sirwanyi awamu ne honorable Prosi Akampulira kubajja mu bwesige. Kati amateeka gatulagira okubanga tuwezezza emikono 17 mukaga jiita naye obutateekawo nsonga yonna jiita 17 naye nga twagisusedda n'okungaya 18 mukaga. Kati wano wetuli tuli beetegefu okutandika process. Kati clerk aline sawa 24 kati okuva jjo lwe twabaddeyo tukakasa bukakasa nti motion yenu yagitusiza dda eri mukama waffe Speaker of Parliament. Ate ya rules nazo era zimutunulia ne speaker. Nti munaku 14 already kati tubala munaku 13 alina okubanga ayise parliament ne bwebanga eri muluwummula parliament erina okudda ekubaganye ebirowoozo ku kiteeso kino kyanjulwe abakiwagira abasekondazi bakyogerere abakiwakanya abogeddwako nabo baweebwa omukisa okwewozaako era luzigamba nti nno ekiteeso kino kyekijja okusooka ku lukangaga nga tewannabawo birala byonna biteesebwako motion eya sensheno yegenda okusooka mu ddiiro kati we twogerera bino asigazizza ennaku 13 wadde twabadde tusaba tine 13 ezo ekiteeso kino kirindiddwa nnyo motion etambula n'obujulizi obukunganyiza buweze bonoobosi tuse wali mu parliament kwakubyogera obujulizi bwo bwawedde dda okuteekateeka tutaddeko ku motion oteekako obujulizi naye ng'obujulizi bwonna bwonna okubuwawula obulungi twamaze dda era tulindiridde nti ne bwagamba nti olwaleero mpaddeyo notice kubanga alina okuwa notice eri ababaka ba parliament nti mwenna okusinziira ku kiteeso kino ekyaleeteddwa muyitibwa okujja ng'ennaku z'omwezi bweziti sawa bweziti tugenda kuteesa ku kiteeso ekyo omaze ebbanga lya myezi 3 ng'ekiteeso kiganye okugukwa ng'onoonya bunoonya mikono nga giganye mateeka ga parliament bonna amala okukyanjira naye ate olugendo olulala olw'okukonvinsinga aba member of parliament okukiwagira okunoonya emikono kwe kusinze mu prosesi yaffe ey'okunoonya emikono naye ate waliwo wali mu katebe w'ogenda kwe kubadde okuzibu kubanga ababaka bangi nga bagamba nti aleka ekiteeso kijje kati awo kijja kuba kyetengeredde nja kubeera waddemu kukiteesaako naye mukulu moderata mmenya nakutegeera kino ekiteeso kyase kikuubo o kyabo abataddeko emikono ekiteeso kyase kikuubo bali bamusemba sekikuubo ye muva na sekenda we ye mukyala opendi ne mwami Seungu abalala bataddeko emikono bamusemba bali so kuyita okuwagira kunjawulo n'okusemba okubeera ku fulo kyetaaga bano basembe bwobanga tolina bano nga basemba tekisobola kujja ku fulo naye kubanga abo baba bagamba nti oba onoyerogoza bwerogoza because singa tebateekawo bukwakkulizo obunene ng'obwo engeri ekintu gye kiri nti kyogera ku bantu nakubeera mu ofiisi zaabwe ate nga obuva obwa paalamenti obukulu bwa kukuumira babaka mu bifo byabwe bye bawangudde okiikirira abantu ne bye bafunye okutambuza paalamenti nti babiwulirirengamu nnyo security of tenure babyeyagaliremu nga tewali abanyweza kale bw'oba ogenda omukwatako singa bagamba nti osobola okusituka obwomu balowooza nti abantu bali situsenga ne bawaabawaaba n'ebitaliimu ki kyebava bateekawo obukwakkulizo nti kale obanga kyoyogera kikyabuvunaanyizibwa ddala nga si kikyobwomu kale wabeewo ababaka ba paalamenti abawera abakusemba okuleeta ekiteeso ekyo kati stage egenda okuddako sipiika bw'anaaba atuwadde olunaku ate mu nnaku ezi 13 ezibulayo ekiteeso nga kyanjulwa nga tuleeta ne grounds kubanga olina okubeera ne grounds eziziragiddwa mu rules olina okuzisengeka ensonga ozireetereko obujulizi bwazo nga wasimba kati then okukubaganya ebirowoozo kulyoka egende mu maaso naye nga nsaba kkiriza nsiime mwami Zambali n'abatulaba ekisooka ababaka
nsaba nsimi ababaka abwebaza bwebaza nebaze okusima kwa bene nebaza okuyigate kukoma ne nebaza mutufu mutufu olubeti nebaza ababaka ababaka ange kiteso kino kitandika twali wano nabala kupane endala ku programu endala ninga waliwo okujamu amanyi okutengula tichija genda maso na ye simanyi oba selection ya pano ninze nzendi mugenyi bano bajawo nene yanzizo kundita nira nabanange abatandikiridde mulimu gu bano bonna tebakulekeredde tebandikiridde mulimu guno bwe mubadde mungeri oba eno nebere nti kwerala bwetwe sanze na tuli wano wali wabakyagamba nti ensonga zino wezabererawo mu May wa 2022 owekitiibwa Mpuuga yeye akyali lead of opposition nti ensonga zonna bandizikutte bw'oba oli kuba commissioner kati ngekiri ekifo tewandizikwa buli kimu wandikikutte lwakyo ekyo tuba tunuulirera bagenda kireeta kubanga wali yali lead of opposition ndeka tuli kuba commissioner kye tutunuulira tutunuulira ffe audit trail ya fuba omukulu gwe tugoberera kawumbi kamu miliyoni olusanvu zibegabira mu buli ngeri yonna ne bwe yandibadde nga ekulu yali lead of opposition position ya fegamba nti yali tasanyidde zifuna yazegabanyiza kubanga ne ba lead of opposition banna abamusooka tebazifuna oba kakati kimukwatidde wano nga commissioner kati anti tumugiramu wano engeri gyali commissioner kati naye nga tuddayo emabega lwebazifuna baali tebasaanidde zifuna mumuvunaanira wano naye nga wali weyazifunira yali tasaanidde zifuna kakati wano kyonna kyali wano okusigala nga commissioner kyabulabe bunene nnyo eri parliament eri enzirukanya ya parliament eri ekitiibwa kya parliament era n'eri abo abavaayo okulwanyisa obukenuzi kyabulabe nnyo tumukwatira wamu ne banne bwe bagabana kubanga akawumbi kamu miliyoni olusanvu tulaba bazitematema netumulaba nga ye atuteka ebitaano kati bo bano banne ne batwala binaabina kakati wetubakwatira awo nti ne bwabanga yali loop era still mu mbeera eya loop yali tasaanidde zino ensimbi zaali enkyamu zaali tezikkirizibwa mu mateeka zaali nzibi kati teizagamba nti kubanga kati ndi komishona luli nali mu kiti kirala nedda ne ku olwo ne leero ffe ekiteeso kye tuleese tugoberedde nga sinagenda wakulu kabana nkusuubirira okusanga emiziziko mingi kwankulabyeko obuli obadde ogezaako ensonga eno okugigusa ku palamenti ng'osanga emiziziko waliwo nino mwali mugenda okubaganya ku bulyake n'obukendezi mu palamenti ndowooza nga 3 julayi palamenti nibatuuka n'okugenda era mukuwumulaawo okutali kwangu wetegekedde otya obulipo bagenda okutega nedda ku lundi zambaali n'abatulaba ne bannange ba panelist ku olwo kwali kusaba indulgence nga tusaba speaker tukkirize mu buyinza bw'obungi mu buyinza bw'obungi akkirize kubanga speaker mu parliament alina obuyinza bunene nnyo bugazi kati gweyimuka n'omugamba ng'ensonga enkulu nnyo eri eggwanga nti right honourable speaker kkiriza ensonga eno etulabisiza bubi nga babaka ba parliament katugiteeseeko kati awo yatugambira nti temulaba tukyayina ministry policy statement musoke muleke butunamala kubanga ensi yalabanga awaliwera okukuzizika obutogera ku era nezigwa netugumikiriza tetwapapa netugumikiriza nti ate mulaba waliwo bajeti mulinde bajeti eriko ebiseera ebigere tumalirize bajeti mbawe chance olwamala bajeti parliament n'agigoba naye kati bw'okozesa rules zino kati sikusalawo okwe kati abanga alina okutuukiriza kyalina okukola nga sipiika kubanga kuli mbadde kkiriza naye kati ku luno okuva process lwe yatandise emikono gyawedde motion yateereddwayo n'ebigenderako kwebiri kati alina kugondera biragiro bya rules ebifuga parliament kati tekikyali kusalawo okwe nti aŋŋaanyi nti oba kanyongereyo mu mwezi omulala ogujja oba kati ndi bizi oba siriiwo nedda nkugambye ne parliament ne bwebeera mu luwummula agiyita eyitibwa neekomawo tuliwo nensonga eyeetaaga okuteesaako ng'amateeka bwe gatulagira kati tekirina we out kati alina kuteekawo omupiira mu senta nempeebwa omukisa gwange nga sikoneddwa ku nsolobotto nenyanjuluza bulungi ebigambo byange
nendi senge kabulungi nsonga ku nsonga kakati ni basikunda ze batandika nese nenda ku maore basikunda na mboze nyamba akoze kamfuko omuntu we nene fabata tukere mu kizimbe kiri cha parliament utukayo utukayo Romesha na faje yo. Orere mnaweza era kunyama. Dala parliament sentence no yazii sati yazii. Sachito chichansumbo. Mbalamu siza basone banyaba batulaba. Olwali ronzi zendo woza kuza bridge 13 Ya government yo company migaje Babylon twatula wansi. We wao ni tukaba maziga wetu ajukira Sayuni. Kubanga batunyaga batulagira okuseka. Na abatu siba ni batulagira okuyimba anti mtu yimbi ni mwenye nyimba za Sayuni. Atabo bali ne babuza tunayimba tya nyimba za Sayuni museno etali yaffe. Nina obunaku wavu ku mutima. Mukiti kyange nga namboze ngombaka we mukono. Ate nga Shadow Minister wa Internal Affairs. Olw'okukwatibwa kw'abantu okuli ebweru w'amateeka okugenda maaso naddala ab'ekibiina mwenva n'ebigambo ebyogerwa abasibe n'abayise emikono egyo nti batulugunyizibwa ebisusse nga kati muyingiddemu n'ekigambibwa nti n'abasibe babakolako ebya Sodoma ne Gomola n'abakazi okubakako omukwano so Mubuna kuwavu obu njagade mkone kwa wano, njio Kenya nukule chivuzo cho. Nzani no munange, echimu kubiante sako dale mikono kuchiwandi kecho, checho dala chombo ziza. Nsonga zino bwe zata andika nge bigambo byambu. Nsonyi wakuli nyamu kwa katono, abatu gobele da chemutai akutecha akubili mumisinde jino, muna Uganda wituatino kumogra. Mizanyo je Uganda. Olaba na Uganda baduka we batu ne balete midali. Nga Kagame atafa ku mizanyo je Uganda chali ke Rwanda. Waliva ako kiri yitirira. Dala parliament sentence no yazisa onale numbers vaye yo tukomewa. Gakati. Ebigambo bino byatandikanga ne byagambo byaba mbichuche ebya social media. Aba ne batu ne bayogera ebigambo bingi nyo. Fenani twesunga. Nti aha parliament kejetule mu matters of national importance tuchireti tulioke tufuna okukola ki okutangazibwa kubanga sebo fe twali tugobye ne commissioner mulamba ngamba fe saliko ne parliament yali egobye ne commissioner mulamba lwa bigambo birabikidde mu social media kitegeza nti parliament yegoberera nnyo ebigenda mu ki social media kubanga zake yagobwa mu kifo kye nga bagamba nti alina bye yateeka mu ki social media kitegeza nti parliamenti bw'ojogera kwa mu social media kikulu nnyo laba kyagobya ne commissioner n'olwekyo wabawo omuntu yenna atwogeddeko mu social media fefe nyini fe twali sosogamba nti aha tubikole ki tubyogereko kakati twali tetunabyogerako ewaffe mu NUP ne batuyita ne tuyingira mu bintu bingi nnyo kubanga kwaliko kubyali byogerwa byali bikwata ne kuba fe bye twayogera mu NUP bingi kati tebikyali na mugaso kubanga kati wabawo abantu abagenda okwewozaako si kirungi ate kutandika kuleta bujulizi bulala omuntu omuleka neyewoza neyewozaako no notalabikanga alina ekigendererwa ekyokukatira omuntu omu mu NUP ebintu ebyo twali tubisalidde amagezi nga fe bwe twekubamu torch amagezi ne gagamba nti ndowooza ssente ezo owaffe ye yali zizizaayo olinawowondesa wali mwenga parliament mwazigamba ngenda kubuulira nti owaffe yali zizizaayo kakati mu nkomerero ya byonna owaffe n'atazizaayo era ekimu ku bivuddeyo ekibi mu musango guno nti abantu berabidde n'okwerabira nti tegukwata kuwaffe yekka bo abantu bangi balowooza nti guno musango gwa muntu ki omu ekitali kiki so ngaate mulimu abantu ekitali kituufu bye nnawulira ewaffe munda ne bye nnasooka okuwulira wadde ne bweru ne mu nkubo za paalamenti ng'ekintu kiri kimu nti kale kyaliwo
mba ntude ku TV rumu eno NBS ya finganzi nganda bombaka wa parliament yomu muganda wange nowe mukono mwami Kayondo ngagamba nti mwabaka wa parliament bibyo mwogera mwabiyisa mu budget ngampulira chipya kubange mabega yonna nali si chikolanga chi tochirabanga na sichiwuliranga ko eza mbali munange kankujukize emyaka egyasooka ebiri kumpi najimala mbulwadde saliwo ebintu byatandika nno ng'ebyokusaaga era nze nali mmanyi nti nno batu teasing nti omuntu atusoomooza buki busoomooza ngenda okulaba ng'ekigambo kikwatidde ddala ddala wansi ne waggulu ne mbuuza nti Ssekikubo musajja yansooka mu paalamenti abantu abo bonna bonna ekintu nekijja mu paalamenti ne batakiraba wadde nze nga nze omuntu namboze saaliwo nti nekijja kale kale ababaka ba paalamenti bwe baba tebakiraba kubanga mu budde bwe bumu waliwo okuyisa ssente z'abaliko ba sipiika byayogerwa ne mu mpapula z'amawulire ne ku TV ne mubisoma neŋŋamba nti n'abamawulire kale kale fe ababaka ba paalamenti batugambye tetusoma era temwabiraba tebabi n'abamawulire nabo ne kubulako wadde owamawulire omu bw'ati akiraba n'akiwandiikako n'enzirayo nenonya ripoti ya komiti nesikiraba neŋŋenda nenonya ku Hansard nesikiraba nze neŋŋamba nti bwe wabaawo ensonga yonna lwaki ekintu kino nina okussaako omukono tukiteeseeko kiwa omukisa abagamba nti nno paalamenti ye yatuula n'ekiyisa omukisa omulungi okuleeta obujulizi wali babulage era kasita banaabulaga nga tugamba nti nno ogwo gutusinze ffenna ekigeza gweoteekako omukono naawe okukakasa katuteese ku kintu ki nze mukulu Ssekikubo yakubuulire era bwe nateekako omukono nagamba nti ensonga yennyini enteekesezaako omukono is to give ourselves an opportunity ffe ffennyini okwewa omukisa okumanya ekituufu ddala ekyakolakinaye nkugambye nti mu nkola eya bulijjo bwe mba sibadde mu paalamenti ebibadde mu paalamenti mbitegeera wanu mu lipoota za paalamenti tu mu Hansard ekirala ssente kati ng'ez'abasipiika ze bafuna ziriko etteeka ddamba ssente ng'ez'abaliko ba pulezidenti ze bafuna ziriko etteeka ddamba abantu bategeere na kino mwami ezambaali nti waliwo omusajja omufirika naggagga ye yaleetereza ekintu kino yatuula n'agamba ne bannaye lwaki abantu balemera ku bwa pulezidenti n'agamba ndowooza abantu ekibalemeza ku bwa pulezidenti kwe kutya okuddayo ku ziiro n'ateekawo ekirabo Ibrahimu mo okuwa omukulembeze ava mu buyinza emiki emirembe ekyo ffe kye twaleeta ne tugandawaza ne tuteekawo etteeka ery'okulabirira okusooka twasooka kulabirira baaliko ba pulezidenti nti omuntu aleme kugamba nti banange kati nze bwe nava ku bwa pulezidenti sikyalina nga tiringa ekigamba nti bw'ova ku bwa pulezidenti ekisooka tewabaawo omuntu asobola kugamba nti zambali jyankuwa omulimu obeera n'employable owulidde ne tugamba tubalabirire bwe twamala okulabirira abo abanaga nti ate bavayisi baabwe tuli mu paalamenti tukiteesaako nti ate bo bavayisi ne vayisi aba pulezidenti ne tugamba nti kale ne vayisi naye mumuteekako tuba tuli awo ne bakomawo ne bagamba nti naye ate ba prime minister kumpi era nabo etteeka era ne wajja eddala ne ba prime minister kakati awo mukyala Kadaga ne bannange ne sipiika abeera waggulu omuntu bw'ova ku bwa sipiika oba okyaddayo okukola mulimu ki ne mu paalamenti wano oba tokyasobola kutuulawo era mazima ffe we twakolera etteeka eryo nze saasuubirako nti tusobola okuba n'omuntu ng'abadde nze lumu kwegamba osanga ng'omuntu nga ow'ekitiibwa Rebecca Kadaga akaluubirirwa n'okujja mu paalamenti kubanga ne waatuula wakola ki wamubula va kuona omwami Museveni kati abawadde abawa ebifo n'abakomyawo naye obulamu buba buzibu kakati mu kiti ekyo bannaffe bano batugamba nti aa bwe mwali mwogera ebyo mwerabira naffe awo we mwatwogererako nti bannange n'omuntu bw'abaako kamisona naye yennyini asaana
Naye sendowooza nze kanjogere because nina omukisa gwanjawulo nti okujjako etteeka lya pulezidenti basekikubo lye bakola nga sinayingira mu palamenti nerino erya sipiika balikoze endaba the intention of the framers of that law ekigendererwa kyaffe kyali kyakuwa kasiimo omuntu awummudde so si kuwa muntu kifo kasiimo nga bamukozeeko lisafo nti abadde wano n'agenda wano okay. Naye kati tusobeddwa nti osanga omuntu nga Rebecca Kadaga yali ko deputy speaker n'abeerako speaker kati huyu abaddeko prime minister asobola n'okubaako vice president aso kakati abantu bakeera wali ng'ate akyali ki prime minister mubaka we kamuli tumuwanga mbaka we kamuli ne tumuwanga deputy speaker ne tumuwanga speaker ne tumuwanga prime minister ekyo si kyekyali ekigendererwa kyaffe. Okay, kamara kuva kukuru kabanda olabona mbozo kyampadde tekimpadde kya ebiseera byali mulwa date yali ewo nnyo ate akyekinze empapula ezisinga obungi teziraga nti mwateesa ku kintu kyo naye ekiri mbantu kiraga nti abakulu abo baateesa nekiyita otera okubeera mu paalamenti nnyo era nonnyonnyola ng'ababaka mwatulako nemuteesa ku kintu kino onalabona mbozo waataali sebo neyanziza neyanzeege n'abatula bamalamusiza mwenna naddala abantu be Kasambya abansindika mu paalamenti bamaze okuntegeeza wano nti omubaka sekikuba mutumidde nti omubaka sekikuba mutumidde kubanga balabye waayita leero bangambye bamulabe ng'ayitawo ng'ajja ku programu eno. Mbuuza ekibuuzo kigumu kyenyinza obutaddamu wano kubanga ekyakuŋŋaanyisiza emikono kwe kuwa omukisa abantu bano okunnyonnyola n'ebimu ku bye nalabyeko kyenyinza okugamba nti paalamenti eyo bw'ogibeeramu nalyo libanga ssomero oyigirayo bingi nnyo omanya eneeyisa y'abantu omanya mukwano gwo omanya entegeera y'abantu ku bintu ebimu n'ebirala bingi nnyo naye nzikiriza njozeyoze onalebosa ekikubo ne banne olw'okukuŋŋaanya emikono egisukka mu abiri manyi lwaki njogedde abiri kinokuweza abiri kyandibadde kizibu waliwo emikono abiri gyagamba kyentegeeza kyekyo n'okuweza abiri kyandibadde kizibu kubanga nzijukirako I don't remember maybe 2013 honorable Dennis Hamson Obua kati government chief whip yali ne honorable Andrew Baliayanga ndowooza honorable sekikubo naye yaliko ne bakuŋŋaanya emikono 26 oku nga waliwo akakuubagano wakati wa executive ne parliament nga baagala parliament eve mu luwummula ejje etese ku nsonga ez'okufa kwo yali omubaka Serena Nebanda naye mu kiseera ekyo ababaka 16 baavaayo ne bagamba nti ffe twabadde mu kantiini ne batuleetera committee report ffe tubadde tumanyi gye twasayininze ababaka ba paalamenti ab'envi abakulu 16 baga nti ffe twadde kyetumanyi nti ki nti ffe batuleetedde ekintu ne batugamba nti no tukusayininga committee report anti ojjukira betwali mu Northern Region nobabuuza nti nimwe nga temuli mu komiti yemu nanti si kyekyo kuganga omuntu apalapalanya waliwo neyasayini eyalowooza nti asayininga attendance ya shadow cabinet ng'ate si shadow minister kukino ekisemyeyo
yani oyo nyonyolenga mota kutegera bokunganya mikono ne gisuka mwebiri mwena mwetano mukaga kubanga nze nino mukisa nti sinzo mukubalinde mikono juwere sinzo mukubalinda sinzo mukubabuza honalebo sechikubo ne banne nti emikono giri emeka nze nabuza mubuza ne ngama nti owayi nti nkusange ruddawa kubanga nze ne banange tuli bedde nkusange wa fe tutekeko emikono jaffe ne abamu bagambanga kubanga nze lwaki na obutafanaga onaona bonamboza abaddenga taliwo nze ntula mu kachiko aka budget committee ebiyontu byonna ebiisiletebwa mu okuva mu ministerial policy statements ne bigenda mu sectoral committees bwe biva mu sectoral committees bijja mu budget committee for harmonization kakati sectoral committees zonna ziripotinga mu budget committee era budget committee yeripotinga mu parliament jetusanga committee of the whole house kwegamba ne tutandika okutema atemera wakati mu parliament ningati oboli awo maybe chayita kulu besaliwo kugana wo kinonya tunakira nindi chuvula kuganti tuba wo mukisa sasa ininga nga sina bakutoke okuyoza yoza kusinza kuvako kwanga watu waga nti bayinza nokwezena ekinene nnyo munana kiba jokfuna munana yali atandika olutalo bibi yali nimuga nzenzize naye banga itongenda kweza munana nenze ekigeza ne butwa mtunuri anganga agenda okugumba ebusoga ageze ngafa bagamba mtu mtumia mafuta bwiza mtu wa mafuta tukae tunaonye mikono ngafa kuko laba kama parliament ku miliango jya obanonye ne mbusenge bwabo uno mubuze wano wayo kwa information nyinyo nali nawerekerako semuju ye yavunanyizwa kunonya mikono jo kuita parliament ku rwane banda musaidia ye yangi ne waliwo mubaka wa parliament twa chame uwe kusai asule yo wange mukono nali nye chikomere mali nabuka nagwa mu nimi omanye zide nimiro ze basimbe mabega we bikomere atebeta na atebentera ne tuti anti echichupa chigendo mvuko kuzima chigendo salom ngore chibdo sajiki utate kako mukono kuchane banda kubanga kati bwe nkugamba nti okunganya emikono mu parliament yawo kubanga mu kiseera ekyo parliament yali tenne gaziwo nga beetaaga 12 ne kati egaziye ate buli lwegye yeeyongera okugaziwa n'obuzibu bw'okugusa ensonga n'obuzibu bw'okuweza emingi n'olwekyo bwe baba basobodde okugijjayo nga bwe bagijjayo ng'omuntu mbayozaayoza bubukiriza kubanga nyinza okutafuna chance ekiddamu nkakasa tujja kuwandiikayo okuwandiikayo kubiyitibwamu anoonya emikono ogenda waleka akatabu kubanga eyo enoya eggulu enoya oli olumbe ne ruggwa nafutuuzaawo enoya mwagenda kulumbe kaganamugaanitutuula awo yali muko kulumba okwo ng'agenda kusulako abeeyo basula ku buko nga bagumu nitutuulaa tetujja kusinkanayo nitutuula okunyumya ne kuggwa neziwera 8:09:10 tya anti kati nkyuseemu ku bwongo saagala enkeera ndabike nti nasayininga mu kinywambogo njagala mbe nga kakabuke ku makya wendiwaliwo ne mu kinywambogo
Paka sawa kumi. Kati katujirenga. Kwa macha. Kati ntabusemu nsijize bulonji. Na kati njagala mbenga ntunula bulonji kumacha. Chija kutuwa likati tentino na saini nze chilo. Na nemchawe waliga naba genya wala bonawe bali. Mbukumikidiza. Tineka kati tusulano mumoto katia katugende kuhali. Kumuliru. Tujire tuwezi kukatono. Otulo of course. Tetumanyi. Tuwa wamuka sawa bili. Ezo kumacha. Okugendo kumungo nyanga wali. Andu seo tunduka ye gurunga wali. Ntia ndi chitu kumunezija. Kamba sange Kampala. Nuna chuzamba. Musu magiri na mbutewe. Tunziza ahimu. Tunziza ahimu. Mwenye na umubaka. Okuteka kwa mkono. Kwa umubaka kubili. Mwaka te umubaka wa agamanti. Monsonywe. Atina achiteka ni mbu wandiki. Ntinze nade manyi tulimu shadow. Cabinet. Cabinet. Atenga si minister. Kati nubambuza nti atutu story minister. Kwe gamba, ati botunule bintu bino, bikuzi, bosiyo za yuza bantu bano. So kweze miwa emikono chikumi chinana mukaga ina kuandika katabu, ketuna asoma angako. Atano, nze muwa atano. Nze ngana yo jieko kuandika katabu. Nze ndoza disinforms the rules. Baitu, ebintu bingi bye nina byendabye byendowooza nti biteekwa okuinforminga our rules of procedure. Gye bujjawo nti abantu abanajja mu parliamenti kuba buli parliamenti ekola amateeka agaayo. Parliamenti eddako lino etteeka lino lirimu ensonga nyingi nnyo zeetaaga okutunuulira. For example, sirowooza nti nno bwe baali baleeta ekintu ekyo. Balowoozaako nti parliament esobola otuuka okujjamu okwagala okujjako commissioner ngate speaker tali nayo kale ngokubira era njagala kumunenyawo nalebosa ekikubo ne banne emmeeza bagiteeka wabi kuba ategwa awo wetuyingirira parliament we wali lift ate weyingirira mu kantini era ne bwofulumayo bwoti bakutunde kati omuntu abayagamba gati nolukyamwanga political gain nga kimutaza aba yakusuubiza omukono nga yakulimbye olujja bananegerereza alo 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 ate ng'essimu ogena wulanga emuvugidde ku kutu papa ntegeza abadde katemba yennyini okufuna emikono kikibadde kyangu naye fe nga ensonga lwaki nze omuku na signinga nze ndi mukwano gwa speaker nnyo abantu bakimanyi era abantu babeera baga nti bw'obeera omenya abantu babiri basatu bana mikwano gya speaker tebambuusa maaso exhibition ziba zitambula nibatandika okukwata bano nibasamuningo ogina okulaba Twitter nga zitandika ni Kabanda yinga tebamukwata Kabanda yeyi waddi kwegamba abantu nibatandika okulowooleza nti naawe ku munyago kuli niwankubadde tolinawo olabikidde naye essaawa yonna naawe okola ki ogenda mbandi yao mkama wangi nankubira nti ategwe sekuritari jeno wa Piero yuko nze tetukiriziganya mukuli yangu zigamba banno bonna so you was an order no but that is secondary now I had first mkama wu but I mean why are you not concentrating on myself because I said nali nkiraba this is now secondary yes but important to you secondary but important era kenda waro mushana kaka because it's very important even kali kwanza jagala kenya kama wewe ni mozi ali aba abade order yes oya ina rank ya sanction ngamu yes boss oya ina rank ya tu sanction ngamu general this is cannot be ogiranga CDF obanga chairman nganze abade akunganya mikono waliwo kyennyina okuwera ku bujulizi kubanga tuli abantu batulabu from the word go order weyagifunira sisasaga sali privy
naye naleta ba member be bona ba member be nabaleta naye nga ye yabadde yamaze dda yali yamala dda because yambuza enaku nga nya so ono yaita ba member be naba Piero yi nga bamaze order ni order yes nga maze ye yali yambuli yali yachengeza nga agoberera order ya mukama awe netwa yenga amaze yakopa order bali ngalita tanaba kujisa ininga oni yali amazo kujisa manama nyantenja nedda agaye mukama awe yamukubira simu kaninyonyoleze ndi wana ya babaka ngaba honobutwa mulekani ndara kera baro mushara bude bunkwana najja ne bane era nagamba nzize nono kubanga batulagide tujje nera laba bakoba wa distinction rwakeri abajja nabantu nga batambudde nabo ne baba bulira kawo ku meta iyo era abalala bajja nguruva nyuma oluva nyuma nolo echo echansa iningisa sasa ininga nga onalebo namboze bwayogedde nti bano bagende tubagobe aha era wankubadde motion eriko sensha motion naye ekigendererwa kyaffe nange nga mwendi njagala bajje batunyonyole tubawo omwaganya kubanga buli kiseera ekyabeerangawo nga ba onalebosa kikubu bamugandira nti speak your nonsense nga yagamba nti nno ekintu kino lwaki tebatukkiriza baabano bajje mwami Solomon Sirwanyi ne banno mujje mutunyonyole ekintu kino nga tetunagenda wala because abantu bayinza okulowooza nti nno bano abasayininga nabo babi nnyo omuwaatwa ne gaapu yaliwo eyaba n'okujja okunyonyolwa ensonga eno mwakikolera mu bulungi ki mwakikoba ne mwe mwagala okumanya ngoba mu bubi no kyali kubanga twafunako ripoti no in fact kyenjagala nkunyonyola nga unalebo namboze personal statement mu parliament yes nti omubaka wa parliament amateeka agakukkiriza nti osobola okukola gye bayita personal statement simanyi lwaki ate personal statement bagamba nti bw'ogikola ate yo tekubaganyizibwako biki birowoozo but also maybe even that twali tuli awo ne tulaba nga walize akapapula akagamba nti sente mwabawakana nti tino tetwazigira siziizino nti tugenda okugattamu nga kaliko emitwalo 8 naye ng'eno toto eri 1.2 billion tugenda nti nayikakati ate kakaliko ne stamp katambula accountability kakati ebyo naffe tubawo omwaganye bajje bawe personal statement nga onalebo namboze bwagambye how I wish bawe bweyo omukisa owekitiibwa Mpuuga owekitiibwa Solomon Sirwanyi nze bwe nabeera convinced nga okulonda kutuuse onalebosa kikubu nsobola obutamuwa kalulu nogati nedda bali bebanyonyedde bitufunzenalinnaye yennyini n'agamba nange mbitegedde mbisazizaamu mukulu womushala ngaojeko okunyonyola kwaba ngaojeko okunyonyola kwona ne bonamboze ne mukulu Daudi Kamande teeka lyennyini ligamba nti ono ne bwana baleese ekiteeso kino gakyuse mupalama yeetaga a half obaokuma ababaka okugamba nti waakira ekitundu nya half omuge nti tukkiriza more than a half olaba ddala anaakiisaawo yeetagaga 240 okukiisa kuyetagaaga more than a half olaba nti kinaayita nga kimaze otuuka wali kakati bana abalala nja kukubuuza onziremu ekibuuzo kyo eno katonda wamaanyi katonda wakisa kikozi ekyo kikulu nnyo owulire mukulisa ekikuubo katonda wamaanyi katonda wakisa ekyo kikulu bibuli egamba seek ye first the kingdom of god and god's righteousness ebirala bijja kweyongerako osooka onoonye kiri walo gyobadde kulikayo kakati kale kyansi omusana kanzire obubaka buno katono zize tutandikire awo wenyininyini kwetandikire tovaawo barometa kasameme kanzire